Prima Donnas. Bangi bosange yo ne bakusanyisa olw'endabika n'ebitiibwa. Naye abamu ku bo tebabeereka nabo. Osanga oli nga muzibu wa kusanyusa ye mu bulamu bwe nga tasiima. N'osanga omulala ng'ate ye buli kaseera ayagala mugulumiza, muteekwa buteekwa kkola kya njawulo mumusukkulumye ku balala. Aya, teweerabira. Thank you. Awali omululu. I'm really grateful. N'obutamatira. Tewabula ttima. Prima Donnas, Thursday for Friday. Kusawa satu. Eze chilo jukira tuba tunyumirwa. Ngate, we tuyiga. Tumusuwa. It's